tulaba nti kano akateego kaleeteddwa Pulezidenti Museveni awamu ne Justice Byabakama okulaba nga beekuumira mu buyinza bo ng'aba NRM era nga baagala okuwambira ddala eggwanga lino tubeere nga ffe bannayuganda tuli basireevu mu ggwanga eryaffe. Era oluvannyuma lw'okulaba bino nze ng'akiikiridde bamakanika era nga ndi munnabyabufuzi ku ssaawa y'emu zino ze nsonga ze nvuddeyo nazo. Twagala Justice Byabakama alekulire awamu ne Josa Mutalemwa ayogerera akakiiko ky'obutonde. Twagala alekulire mangu, twagala alekulire kubanga balinyiridde eddembe ly'abannayuganda. Ensonga ey'okubiri tulaba nti bagenda kuyamba abo ababaka ba NRM ne bakansala ba NRM okulemera mu bifo bye balimu. Ate ng'olwedde ffe bannayuganda abanoonya okuteeka ettaffaali ku ggwanga lyaffe weetuli era tubadde tukola. Nsembayo nga neebaza abakulu abateeseteese press conference eno kulaba nga tubaako kye tweyogerera kuba tuli mu kunyigirizibwa tunyigiriziddwa. Neebaza chairman Nyanzo wa informal sector atutwala mwebaza okulaba nga yavuddeyo n'alaba nti ensonga yeetaagisa bannayuganda okuvaayo bayiseemu eddoboozi lyabwe. Nyongera okunga bamakanika naddala ewa Kiseka gye nkanikira muyimuke sawa yakwerwanirira sawa yakwebereramu. Nyongera okunga bannayuganda gwali eyo nga teri netiwaaka eyo ekisolo wansi eyo pakwaki ewatali sigino omuntu ali eŋŋando wansi eri ebutambala omuntu ali eggombe eri wansi eyo Mwami Museveni gy'alina faamu teri television teri masanyalaze teri netiwaaka. Togenda kubeera na ddembe lyo kwenyigira mu byabukulembeze bwa ggwanga. Kano ke kadde Justice Byabakama ne Mwami Jonathan Mutalemwa baba tebalekulidde. Bannayuganda tuyimuse eddoboozi lyaffe. Ssemateeka agamba tulina eddembe eryerwanako nga tuyise mu peaceful ways. Twerwaneko. Agamalobozi gakikiya bannayuganda bonna okutwaliza awamu. Tuwunzika bwe tuti kuno kwe kuwunzika kwaffe ffenna awamu. Ekisooka tetukkiriziganya na digital campaigns era tetugenda kukkiriziganya na scientific campaigns oba scientific elections. Ekigambo scientific kitegeeza ki? Omuntu bw'oba oyogera ebintu eby'obulimba bagamba mwana ekintu ekitaddemu science kitegeeza Museveni ne Electoral Commission baatulabulirawo nti teri kulonda teri campaigns. Ekyo kye bali bategeeza era nga bategeeza nti byonna ebinava mu ekyo bya kiyaaye bya bubbi. Ekyokubiri singa Byabakama mu nnaku nnya nkiddamu tuwadde Byabakama ennaku nnya tuwadde Byabakama ennaku nnya abeeyo mu mawulire abeeyo eri bannayuganda. Kino kyakakyetaaga kwogera nga tuwadde Byabakama ne Electoral Commission ennaku nnya ng'evuddeyo n'ejungulula oyo Kasasiro kwe tumuyita Kasasiro wano nga bannayuganda ebintu bye baakoze wadde tubikkiriziganya nabyo. Mu nnaku ezennya tuli mu kubaga okuyita mbalooya baffe tuli mu kubaga ekiwandiiko kiyite petition kiga tupetitioninga Electoral Commission na biki bye twagala eteeke oba bye twagala etereeze. Tugenda kweteekateeka bulungi banaye buli omu akole bw'ati ennaku nnya tugenda kweteekateeka bulungi tuliziganye tugenda kweteekateeka bulungi tutwale petitioni yaffe ku Parliament eri Rebecca Kadaga Speaker wa Parliament nga bannayuganda si nga bannabyabufuzi naye nga bannayuganda abanyigirizibwa mu mbeera eno embi nga bayimusekta yonna tuliziganye nga informal sector ffenna bannayuganda ffenna tugenda kwenyigira mu nsonga eno tutwale petitioni yaffe eri Parliament naye tuwuliziganye singa
tebakyusa mu kintu kyonna kye tubagambye. Tugenda kweyiwa ku nguudo nga bannayuganda, tugenda babulira lunaku. Tugenda kweyiwa ku nguudo nga bannayuganda nga informal sector. Ne bwe munaleeta zitinka tumanyi zitanka, ne bwe munaleeta ezinyonyi z'amagye, ne bwe munaleeta amagye ne mugamalayo, temugenda kusaza mu kintu kye tugenda kuteekateeka kubanga kyabannayuganda abasukka kumu abatuula mu kantu kali mu kaofiisi kali ne mututeeseza ne mutulowooleza. Tuli bannayuganda tutuse ekintu kimu kubanga eno Uganda yaffe tugizaliddemu abaana baffe, twasirizamu bakazi baffe, tulinamu abazzukulu mwe tukoledde bizinensi zaffe. Tetugenda kukyusa ku kye twogedde olwaleero. Mukyuseemu, singa mulema okukyusaamu tugenda kuteekawo embeera. We as Ugandans, the informal sector, we are here to tell Yoweri Kaguta Museveni, the current and the outgoing president of Uganda, that we are not happy with his electoral commission and whatsoever they declared previously. We are not ready to go into the scientific campaigns or digital campaigns or scientific election, whatsoever they call it. And as Ugandans, we are informing the electoral commission and the office of the president that we are giving Justice Byabakama and the electoral commission 4 days to change whatsoever they announced as scientific and digital campaigns. In the process of the 4 days, with our lawyers, we are drafting a petition that we are taking to the parliament, to the Speaker of the Parliament, Rebecca Kadaga. We want Justice Byabakama to resign and Talemwa. Then secondly, if all fails, if they fail to put into place or in action whatever we're asking them to, we are going to do a demonstration. No, we are going to do a mega, I repeat, we are going to do a mega demonstration that will go across the country. East, Central, Northern, West Nile, and everywhere. We shall cover the country. Oh, Uganda, may God oppose thee. We lay our future in thy hands. United, free for liberty, together we always stand. For God and my country. Ensonga olwaleero etulese okwogera eri Uganda n'ensi yonna okutwaliza awamu. Baffe bannayuganda abatwalibwanga abantu abatono mu kusalawo, kyokka ate nga ffe tunyigirizibwa mu ebyo ebintu ebisalibwawo akabondo oba obubinja bw'abantu abeetwala okuba nga bo ba owninga Uganda. Tukimanyi bulungi Electoral Commission eya Uganda awamu ne bosi waayo Mukulu Museveni bavaayo ne bateeka kye baayagala kye baayita scientific elections. Fenno nga bannayuganda ekyo tekibakkiriziganya nakyo kubanga tulaba nti kirimu ebituli bingi nnyo okusinziira mu sectors ez'enjawulo. Kitunyigiriza abalimi, kinyigiriza abantu ab'ewaka ne mu angles ez'enjawulo. Fenna tugamba nti kitunyigiriza, era fenna nga bwe tuli wano tusizza kimu ne bannayuganda ab'enjawulo nga tugamba nti no to scientific elections. Olw'ensonga ezinaaweebwa abantu ab'enjawulo mu sectors zaabwe mu maloboozi ag'enjawulo agavuddeyo, tugamba nti ekyo kyoffe nga ffe
tetugenda kukkiriziganya nakyo nga bannayuganda abanyigirizibwa. Abantu abamu batuula eyo gye baliira sausage, abantu abamu batuula eyo gye banywera ku caayi ne basalawo bo bye baagala okusalawo nga basalirawo ffe bannayuganda basinga obungi nga tebatwebuuzizzaako kubanga bo balowooza they own this country and they own bannayuganda fenna. Tetutakkiriziganya nakyo. Ensonga lwaki twasazeewo olwaleero tute meeting yaffe eno yite press conference tutegeeze buli gwe kikwatako okuviira ddala ku State House, okuviira ddala ku mukulu Yoweri Kaguta Museveni, okujja ku Justice Byabakama atwala Electoral Commission nti tetukkiriziganya na scientific elections. Standi yaffe egamba nti bw'oba tewali rallies tewaliiwo kalulu. Bw'oba tebakkiriza muntu yeesimbyewo kutuukirira abo abamulonda, abo abagenda okukuuma akalulu ke, abo abagenda okumulwanirira nga Museveni ne Electoral Commission babbye akalulu ke, then tulaba nga tewali nsonga lwaki tuba tuteekawo oba lwaki tuba tumala obudde mbu tugenda okulonda. So basebo ne bannyabo, ffe tuvuddeyo ne tugamba nti okusinziira ku bintu ebitali bimu, okugeza oyinza kugamba munnayuganda nti ogenda kubira campaign ku TV nga ne TV tusasulira nsasulire za bbeeyi okuzisasulira. Emikutu gya TV tugisasulira okugiraba. Ogambe nti munnayuganda agenda kuba campaign ku social media nga tukimanyi bulungi nti 2016 mukulu Museveni yakyankalanya social media, yakyankalanya internet. Katulina assurance ki nti tunaasobola oba bakama baffe abagenda okwesimbawo banaasobola okututuukirira bulungi okuyita ku digital means. Awo ne tugamba nti no scientific elections. Tukiddamu n'eddoboozi eryawamu ery'omwanguka nga tugamba nti no scientific elections. This is our country no Uganda yaffe. Buli kintu kyonna ekiteekebwateekebwa tusaanidde okubeera ekitundutundu ku kintu ekyo okuteekebwawo. So si kutuula mu offices eyo, si kutuula eyo ne mugamba nti bano bannayuganda bajega tubateeseze. No, twetegeerera bandibadde bajjanga ne batwebuuzaako ku bintu ebyenjawulo. Basebo ne bannyabo, tulina abantu okuva mu sectors ez'enjawulo wano we tutudde. Twandibadde tusobola okukuŋŋaanya Uganda yonna naye tetusobola olwa coronavirus n'ebintu ebyenjawulo ebigenda maaso mu ggwanga. N'olw'ensonga eyo abantu ab'enjawulo bagenda kwogera. Museveni yagamba, Museveni bagamba nti because of coronavirus tetusobola kuba na rallies. Basebo ne bannyabo, tetulowooza nti nno essaawa eno NRM government ne Yoweri Kaguta Museveni nti kati bafaayo nnyo ku bannayuganda. Nga Rita bwe yattibwa n'essaawa ya leero abamutta bakyayinaayina. Nga Yasindika Uma bwe yakubibwa amasasi mu Arua n'essaawa ya leero tetufunanga justice. Bo si bannayuganda. Nze ndowooza era ffenna nga bannayuganda tulowooza nti nga bwe tubadde tutambula n'ekirwadde ekibonyaabonyezza ensi yonna ekyamukenenya, banditaddewo measures ezigamba nti bannayuganda coronavirus waali tetumanyi ddi lwagenda kuggwawo, naye tutambule naye nga tetukoseddwa, nga tweteekerateekera n'okulonda n'ebintu ebyenjawulo. Mukenenya teyaggwawo waali naye tumanye neekuma gye tumwekuumamu. The same way to coronavirus waali mu America abantu beekalakaasizza naye ate nga abantu gye basinze okufa bavuddeyo ne balaga obutali bumativu bwabwe ku bintu ebyenjawulo. So n'olw'ensonga eyo tugamba nti no scientific elections. Muzikirize mpite mukulu Mayanja Fred
agenda kwogera ku nsonga ye. Amanya agange nze Lake Lujja Peter. Wanje? Ndi Munna-Uganda, I'm a concerned citizen. Ndi Munna-Uganda. Eyavaayo, omu ku baavaayo okulaba ng'ensonga eno tugiggusa. Ate tulayira lazima tujja kugiggusa. Excuse me, Temukulu Fred. Ajja ayogere ku nsonga eno. Abannayuganda mwenna abandaba, nze Mayanja Fred era nga nva Lwengo. Njagala okugamba Electoral Commission oba akakiiko k'ebyokulonda nti kye mwakoze roadmap gye mwafulumizza ne muteekamu ekigambo scientific digital temwakomye gukuvoola wabula mwakyobodde ssemateeka w'eggwanga lino. Era tugamba nti ebbanga lingi ssemateeka kyoboleddwa nnyo nga tulaba naye nga tusirise naye twagala eggwanga lino bw'aba ssemateeka yakolebwa agobererwe. Bw'otunuulira ennyingo ey'enkaaga paka ku y'enkaaga mu 8 mu ssemateeka w'eggwanga Uganda ekirambika bulungi era erambika akakiiko k'ebyokulonda biki bye kateekeddwa okukola okulabika nti kateekawo okulonda okw'amazima n'obwenkanya. Bw'otunuulira kye baataddewo nti scientific elections ekyo tekirina bwe kirabikira mu ssemateeka w'eggwanga Uganda. Kitegeeza nti nga abakola lino oba abateekerateekera eggwanga bo beetegefu okukola ebintu ebitali mu ssemateeka. Kati tugamba nti ensonga eyo tetusobola kusirika busirisi nga tulaba nti eggwanga lyaffe lyongera kwonooneka buli lunaku olukya. Kyova olaba tugattawamu eddoboozi ku bannayuganda abasigadde ne tugamba nti tetugenda kukkiriza nkola eyo ey'omutimbagano oba ey'ebintu emikwanira wano okukuba akalulu kubanga tulaba nti terimu bwenkanya era tetujja kufuna ekyo kye twetaaga mu kalulu kano aka 2021. Bw'otunuulira social distancing eyogerwako abavubuka, nze ndi muvubuka era nzize nga nesunga okwesimbawo ku kifo ky'abavubuka. Naye kaakati ntunuuliramu n'ogamba nti bwe tuba nga tugenda kwesimbawo ate akalulu k'abavubuka kakutusimba mu mugongo tugenda kusimba tutya mu mugongo ng'ate waliwo social distancing. Kitegeeza nti eyo enkola yonna teyatunuuliddwamu wabula olw'okuba nti akakiiko k'okulonda kalina interest zaako, kalina ebigendererwa byako ebikusike, kaagala okusanyusa abantu abamu mu ggwanga lino. Kyova olaba nti ebintu ebisinga tebapulaninga, tebabiteekateeka nga biteekeddwa kubeera wabula babitukubako bukubi. N'olwekyo tubakakasa nti weetuli tetusobola kukkiriza bintu byatugwira bugwizi byebitasoboka kubanga ekyo tekisobokerako ddala. Kakati gwandaba njagala okujjukiza nti mu mwezi gw'okusatu ne mu mwezi gw'okuna Burundi bo baali banoonya akalulu nga ffe ekirwadde ne tulina mu lockdown nga bali mulaale nti ekyo kye twetaaga so si mu nkola eno ey'okutubbira mu madinisa nga ffe tuli eno tetukola ki tetulaba. Omulonzi yaweredde dakiika 3 okulonda buli mulonzi mu nkola ya social distancing, dakiika 3 buli mulonzi, nga kitegeeza nti mu ssaawa nnamba abantu 20 be bakkirizibwa okulonda. Okulonda kutandika ssaawa emu mpaka ssaawa 12, nga kitegeeza nti olunaku lulamba abantu 220 ku polling station be bagenda okukkirizibwa okubanga balonze. Kakati tubuuza kisoboka kitya kubanga waliyo polling stations ng'abantu basukkamu Munnayuganda aliyo. Kitegeeza nti eddembe eryo ery'okulonda liba lyalinyiriddwa dda. Tukitwale nti kati omubbi ali mu kubba ssaawa zino tetusobola mukkiriza kuddukana kyabbye, tulina kimusuuza nga tannaggwerayo. Nsaba bannayuganda yonna gye muli ku luno tetwagala muki ennaasirike ku nsonga eno kubanga buli omwe mukwatako. Eddembe lyaffe ery'okulonda litugibwako nga tutunula. Tusobola kukkiriza nsonga eyo buli omu gy'oli. Gaana ensonga ya scientific elections
tetukkiriziganya nayo era tetusobola gikkiriza era tugamba akakiiko k'ebyokulonda mwami Simon Byabakama mwami Joseph Mutalemwa temutukyokooza ku guno omulundi twagala akalulu k'amazima n'obwenkanya mu ggwanga lyonna osituka otya n'ogamba nti gwe ku bantu emiliyoni 4 ezigenda mu 45 n'osituka n'ogenda eri executive n'oba nga gye weebuuza ng'ate gwe weebuuzaako naye agenda kwesimbawo ensonga eyo si yawenkanya kyeragiddewo lwatu nti akakiiko k'ebyokulonda kafunye edda site keekubidde edda nga n'akalulu tekanatuuka mu nsonga eyo twesiba nnyo ku nnyingo ey'enkaagamu akatundu fa akagamba nti electoral commission ewulirize nnyo bannayuganda abalonzi ne bannayuganda abasigadde bonna kye bagamba ku nsonga y'okulonda mu kiseera ng'okulonda tekunnatuukawo ne mu kiseera ng'okulonda kwekuli ate basobole okwekenneenya ate bawulize eddoboozi lyaffe bagiteeke mu nkola tugamba tetukolagana na nkola ya scientific elections. Can you summarize in English? Fellow Ugandans, brothers and sisters, my name is Mayanja Fred and I am coming from Lwengo district. We are here today, I am here today to show my discontentment towards the Electoral Commission that released the roadmap for 2021 general elections, which within the roadmap signifies the word scientific or digital campaigns, which does not surface anywhere in the Constitution of the Republic of Uganda. We therefore say that the Electoral Commission has violated or is violating the electoral rights, the electoral rights of Ugandans. So we cannot agree with the scientific elections because they do not give a clear guidelines on how even the Electoral Commission will manage to produce and organize and conduct and also supervise a free and fair election. Thank you very much. Bannayuganda, Uganda ne bweliwa wano ffenna twogera ekigambo kimu, no scientific elections. Omukulu nga ye ali eyo nga ye akwatagana agenda kwesimbawo naye ate yawa Electoral Commission ki ekyokukola no scientific elections. Muzikirize mpite omukyala Mavis mu kategori ye naye anaabagulira ensonga mudakiika emu yokka. Mbalamusizaako bannayuganda mwenna gye muli eyo abatulaba n'abali wano. Nze Nakisende Mavis, omulwanyizi wa ddembe, ndi mukyamulwanyizi wa ddembe. Bangi mujja kundaba nga nnyirira mugamba ono ate lwaki ayogera ku nsonga bwezi wadde nga ndabika bwe nti naye nze ndi mukyala wa informal sector era nga nnwanira abakyala bemulabako nga bano ba butale ba buduuka buli awo kiyosiki of course eriyo n'abaasoma nga tebalina mirimu abo bonna ba informal sector nga nze omu ndi mukyala yakola civil engineering nga ndi muzimbi naye nange sirina mulimu era nga mu informal sector kubanga nasoma sigwe mpola. Era nebaza omwami Chairman Nyanzi mujja kunzikiriza musiime gyali yonna yateekawo enteekateeka ya informal sector eyambako abannayuganda naffe gye tulabirako ng'abannayuganda naffe okutuyamba okututwala oba okweyabya n'okwogera ku nsonga zaffe ezituluma. Waliyo omwami Chairman Nyanzi gyali eyo ne informal sector naye atulwanira mu informal sector zaffe ng'abannayuganda. So bannange abannayuganda ffenno tugamba ssenno scientific elections. Tetukkiriza
kulonda awatali nkuŋŋaana. So awatali nkuŋŋaana tetugenda mu kalulu fenne bwe tugamba. Era nga tuli banyiivu nnyo n'enteekateeka z'akakiiko k'ebyokulonda aka Muzeeyi Museveni. Kubanga ndowooza tekakyali kakiiko ka byakulonda wabula kayumba ka Muzeeyi Museveni oba bugulupu bwa Muzeeyi Museveni. However, agenda kwesimbawo ate tebatubuuza nga Bannayuganda nti banaye tukoze tutya ku nsonga eno ya COVID okubanga akalulu kagenda mu maaso. Muzeeyi Museveni agadde okweyambisa ekiseera kye bayita ekya COVID-19 okugezaako okulaba nti atunyigiriza kubanga atidde akalulu ka 2021. Bw'atidde akalulu ka 2021 n'agamba nkoze ntyo kiyitamu kubanga ngenda Abannayuganda bakoowu nnyo kyembanyigiriza kimala ate nga bakoowu bafe abagwa mu informal sector abanyigiriziddwa ebbanga ate nga ffe bangi mu Uganda ndowooza tugwako nga 80 ku buli 100 fe abali obubi ffe tunyigiriziddwa era tutidde nnyo mututye nnyo ate era ffe tulonda kati bwatunyanga informal sector ffe tugenda ne tulonda bali mwambala masuuti be babeera mu maofiisi baani tebalonda ffe abali obubi ffe abalonda kati n'amanyawo kengenda gaana enkuŋŋaana kubanga tojja kukkirizibwa gwagenda okwesimbawo kukola lukuŋŋaana otegeerekeke nti nze bampita nakitende njagala kwesimbawo naye ate amanyi tagenda kummanya kubanga omukyala ng'ono akola mu saluuni omukyala ng'ono akola mu katale tasobola kugula data abamu ne TV mu nnyumba zaabwe tebazirinaamu saawa zino transport abatwala obutwaza okukola mungi abamu tebakyakola tasobola nakutambula tebalina masimu abamu amasimu balina buno buniigiina kakati anaakola atya okulonda kakati nolonda nalukujjukuju lwa Muzeeyi Museveni nga bwe tulutunuulidde lwakozesezza bbiremu obululu atugobe mu kalulu tuleme okulonda kubanga akimanyi bwe tunalonda nga tulonda muntu ku muntu of course yakimanyi tugenda mugoba ffe aba informal sector so no nandigambye nga nze omunnayuganda era anyigirizibwa ali obubi era ayagala nonde pulezidenti wange gwenjagala mpeebwe eddembe bampe right eronda pulezidenti wange gwenjagala mu ngeri ki wadde nga covid waali tetugenda kugaana kukiza nti covid waali wetuba tukiza nti waali bwe pulezidenti yawewanga biliyoni 6 eza euro okubeera obezeewo Bannayuganda mu mbeera embi eno okozeewo ki era zikoze ki Abannayuganda ze basonze zikoze ki wandigambye nti okay bwe tuba nga tugenda kulonda nga waliwo covid katugambe nti buli polling station ebeereko sanitizers bweziti abantu bambale masks bwe bati okulonda kusigale nga kuli nomo kubanga ojja tubuuza lwaki twagala olemerako tukuŋŋaane nga tetuli mu bulwadde nina ensonga lwaki nemera kubanga waliwo measures ezisobola okuyitibwamu tulonde tyo nalaba Pastor Ssenyonga ano nga bagaba emmere eyo yabadde campaign ennene nyesinga ikoze mega campaign lwaki Pastor yagabye emmere n'abantu abangi abo bonna nga ne madamu Okololo Kulutu naye ali awo bagaba emmere mu campaign nga tewali na social distance so kakati Muzeeyi Museveni fene tukusaba n'akakiiko kako ebyokulonda tetwagala tubuzaabuza teekawo embeera esobola okukkiriza abantu balonde teekawo ebintu ebikozesebwa tulonde era ffe tusigala tugamba nti no scientific elections tulina okulonda tewali kugamba nti tulonda awatali nkuŋŋaana neyanza gensigadde nze nakitende bayinza okulowooza nti bavubuka bali eyo buvubuka buli eyo abakyala abali ewaka banyigirizibwa abakyala abeekolera emirimu gyabwe mu bizinesi bwaba basiba enviiri bonna banyigirizibwa infact nja kwongerezaako ekigambo informal sector kitegeeza kinene ebbanga Museveni lyafugidde si lyakulembedde naye lyafugidde eggwanga lino abantu babadde tebavangayo okumanya ekigambo informal sector kyekitegeeza paka omwami omu bwe tumanyi obulungi Chairman Nyanzi ali mu kisinde kya People Power akulira informal sector side eyo lwe yavaayo nakusa nannyonnyola abantu bana informal sector kyeki ne tumanya kumbi buli munnayuganda kyenkana ebitundu 9 ku buli 10 oli mu informal sector bw'obanga wasoma masannyalaze ale ng'osindika kigaali oli informal byokola si bye wasoma kitegeera so kino ffenna kitukwatako kitukakatako era tusigala tugamba ekigambo kimu mu ddoboozi limu ery'omwanguka nga tugamba nti no scientific elections muzikirize mputemukulu mpologoma nkiddamu mu ddakiika empunde tulina bukulu Bannayuganda bannange mbalamusizzaako amanya n'eddoboozi Katamba Musa abasinga bamanyi nga Sensambula naye
naye nze wano nga nkiikirira bannange abasigaddeyo eyo twebuuza mukulu Talemwa mukulu Byabakama bino ebintu bye mwaleese ebya scientific election mwabijjeewa mwabijje mu kimwe mwatudde eri ne mugenda ne mwebuuza ku muntu omu Mwami Museveni. Abantu abaagala okwesimba wano e Uganda bangi. Electoral Commission eriwo ku bannayuganda si ku lwa muntu omu Mwami Museveni. Essaawa zino tuli mu kunyigirizibwa okw'enjawulo, bataddewo embeera ya lockdown, abasuubuzi ebintu byaffe bifa, amaduuka masibe tetukyalina we tujja kasente, batuwooleza nti mbu simanya nti mbu omuntu nti okuyingira mu dduuka osooka kusasula emyezi 4 ate nga obadde tokola. Bane tunyigirizibwa, twagala okulaba nga tukyusa ensi yaffe, nga tukyusa obukulembeze mu mazima n'obwenkanya. Mukulu Byabakama bannayuganda tuli banyivu ku bintu byewatandise okutusibaasibako. Si gwe otusalirawo, eno Uganda si yiyo nti gwe osalirawo bannayuganda. Nze nva waggulu ze sigenda kwogerera bbanga ddene kubaffe abasuubuzi tulina ennyiike nga tutandise okwogera n'olunaku luziba. Nze nva waggulu ng'abagamba no rallies, no election. No scientific election. Nsigadde nze sensa mpologoma abasinga bamanyika Katamba Musa. Omusuubuzi watukiro kawa amaziga omanya. Tugenda kutuuka ekiseera, tugenda kunyigirizibwa okutuuka ekiseera. Tunaabire Byabakama mu maaso. Mukulu Byabakama tujja, singa tokyusaamu tujja tukunaabire mu maaso oluzayininge. Eno Uganda yaffe ffenna. Bwe kibanga ne mu Kampala abantu bw'oba otambula mu Kampala olaba batambula mwe bali. Naye kibuuzo, lwaki ku rallies ate kituuka ne bagamba nti korona wagenda okuba omungi. Kampute Pastor Ivan. Kama simwe ndikuzagambira mu ndimi ibiri olw'okubanza n'Olunyankore Lukiga. Ndikuzagambira mu ndimi ibiri, Lunyankore Lukiga n'Oluswayiri. Itwite nk'Abanyayuganda nitugambira Simon Byabakama na Talemwa nimwe muri mu kakiiko aka isi ndaruga kabara abafumbira bona muri Kisoro Ruija Ruhinda Kerere Nkai okwempa otaliyo network za radio na namasimu. Nitubagambira omuzina lya Kristo. Yesu Kristo akakora zirarizi ensi ekaba eine nankeji engwara ezirakira na coronavirus konka bakija eri Kristo okujunwa no kukira engwara zibine. Itute nka Uganda tuine engwara ezikukira coronavirus. Tinka yenda abantu batinse Abanyayuganda okugira ngo engwara za coronavirus nizikiza obworo nizikiza because n'abantu abakufa engwara za malaria atari umubazi atari wo umugwire wena yafire muri Uganda. Icyo kureberaho South Korea yarugiro mu Kuronda, Burundi yarugiro mu Kuronda, Singapore yarugiro mu Kuronda, bamaziro okutera karuru, Amerika, Kenya, Tanzania, ambavyo sisi wenye inchi wa Uganda wasichana wa vijana tunakubali oti kama hakuna lali siwezi kwenda kuchagua. Bibuli nejirangu bona bakaterana
lwanga kabakiza amasiko gitwine omukuzo okutera kalulu n'okukira engwara abanyayuganda zitwine omulingo gyona abashubuzi abayingi bapastors Uganda twine ebyokureberaho nka Tanzania nka Kenya. Tanzania terakinjire ensi zaabo engwara kwiyizire itwite tukakinga Uganda. Museveni akakinga Uganda utwabire twine abagwire 53. Museveni obwire bwitu amazire kuza kwigula ensi tubire tuli omagana mushanju ombagwire magana mushanju. So it's unfair okushanga ngu abagwire bali kweyongeraga kandi Museveni himself and his government teine alternative yokukinga ekakinga ensi yasiga boda zigwire okakinga ensi ey'abanyayuganda abashubuzi abakwika miliyoni 85. Twena netukimanya Museveni yaba nakimanyisa ngu aba transporters big lorry nibo balesera obugwire abwenki tarakingire border points then okaleta abanyayuganda okabaleta ona nkejo mu kyeno gweje engwara webanga America ekaferwa abantu emitwaro 17 kandi barugire no kwesharinga omukwita George bari kuzo batandikire no kutera campaign omumashaza aga America. Then Uganda Justus Byabakama Simon halemwa tunaongea kama wenye inchi wa vijana na wasichana. Tuko na bahati moja jenye tuko nayo kupiga kampeni, kupiga rallies. Halafu na wao wenye wamekuja kusimama kama maraisi tuwaulize maswali ambavyo kama watakuwa kwa sijui social media. Mimi natoka uko ndani chalo, hakuna network ya radio, hakuna network ya TV, hakuna mastima, hakuna hata na hizi nini za maradio ambavyo tunauliza. Tumekuwa ndani karibu miezi 4, hakuna chakula, hakuna biashara, hakuna chochote, hata na maji tulikuwa tunalipa. Tunawauliza hiyo mlikuwa wapi? Mmeongea kama wanani? Mmeongea kama timu ya Museveni, kama wenye inji? Sisi wa pasta tumekuja ambavyo mlichinga churches, mlichinga mosques. Tunasema hizi mashida ya dunia ya Uganda, mwisho bahati jenye tuko nayo ni kuchagua rais. Bahati jenye tuko nayo Uganda mzima ni kuchagua rais. Kama hizi inchi zote ziliingia kuchagua alafu na kupiga marali, kwa nini sisi mnaleta hizi scientific election? Sasa tunasema hakuna scientific election hapa kwetu Uganda. Tunataka tupige rale alafu tuingie kwa uchaguzi. Mungu abariki. Enaku yeyolekera mu bigambo buli munnayuganda ajja wano byayogera. Ayogera ekigambo okuva ku mutima ku bulumi bw'alina obwensi ye. Abaana be abazzukulu be balibeerawo batya mu mbeera efaanaganako ey'okuba nti bannakyemalira bo batuula mu ofiisezi zaabwe ne basalawo nga bwe baagala, nga basalirawo abantu bannayuganda abangi. Muzikirize nzite kwagala enti. Bannayuganda bannange mwenna abali eyo, amannya n'eddoboozi, nze Kwagala Angel era nga ndi munnakawempe. Nze nsinziira Kawempe era gye nvudde. Ntumiddwa okuva eri bannange bannakawempe nga tulina okunyigirizibwa ku mutima ba Electoral Commission Mukama ne group ye be basazeewo ntugenda kulondera ku masimu. Abasinga tuli bannakampala mu mbeera gyenva, tuva mu mbeera ya mugotteko kubanga Kawempe eri emu ku slum areas. Abantu abasinga tebalina TVs, tebalina radio. Omuntu ayagala okulondowa wansi ogenda mujjawa. Nze ndi mukyala mufumbo. Obutabanguko mu maka bweyongedde, bannange obutabanguko mu maka bungi.
njogera ekintu kino nga si munnabyabufuzi wabula ndi munnauganda. Nzize wano eno mu bannamawulire okutuusa eddoboozi eri bekikwatako. Tusaba abantu aba Electoral Commission, akakiiko ka Electoral Commission konna kalekulire kayiibwe kubanga ekimala kimala. Mugamba mwatugambye okugenda ku scientific elections tetugenda kukikkiriza nga ffe bannakawempe. Tuli bakyala bafumbo, mutugamba abotabanguko mu maka mweno lockdown bususse bweyongedde. Tulina TVM nze omwami owange awagira kirala nange omukyala mpagira kirala. Tulina abalala nabo bawagira kirala. Tugenda keera tutya okukwasaganya buli omu awulirize kyayagala. Nze nyinza okubanga ndina gwenjagala ng'omwami tamwagala ngenda mugamba nina byenjagala ntujje ngumi. Embeera y'obutabanguko bugenda kweyongera. Mu lockdown already embeera weeri abantu twakoyaganya ne bannaffe oluvannyuma lw'ebbanga lino eddene. Tunaabye engalo ng'omulwadde tukyali n'omu. Tuli mu balwadde 7. Bannange gavumenti it's the high time muveeyo mulekerawo okutufuulinga muyigirize bannayuganda okutambula ne coronavirus. Wabula si kutukuumira waka. Tutambe ne coronavirus twali mu lockdown naye abalwadde beeyongera. Mwatugambye okwambala masiki amatu gatulebe ejjagalinga gagomyo. Mwatugambye okwambala masiki twakkiriza okwambala masiki. Mukkirize campaigns tugende tukube campaigns tulonde abantu betwagala. Bannange bannakawempe bagamba nkuddeyo kutuusa eddoboozi lya bannakawempe ne bakyala bannange bagamba no scientific elections. Kubanga togenda kubeera ng'ofumba eno ng'owuliriza mwana mu kawempe gyenva nina okulonda president, nina okulonda MP, councillors paka wansi. Sigenda kufuna budde bugenda kuwuliriza president gwenjagala ate mpulirize MP wange gwenjagala. Bannange no scientific elections. If not so okulonda nga bwe mwamanyira nti ebigenda mu kulonda tetera kubisanyukira. Naye this time around mba temukkiriza rallies, temukkiriza campaigns, teri kulonda. Tumalire ddala nti ensi yaffe tuli basibe tuli bawambe. Bannange Uganda mugite free Uganda, free our country. We need elections. We need justice. Musikirize tute akikiridde abalimi. neyanze ke bannayuganda mwenna abandaba n'abampuliriza amannya nze Tamale Ibra okuva Nakase katale ka Mmese. Ku luno jjuzi lwe nategedde era nenkakasa nti bulijjo bannakyalo era abalimi tetuli mu Uganda wabula Uganda y'abannakampala bokka. Mu kyalo tetulina masannyalaze, tetulina zi TV, simanyi WhatsApp, social media tetubimanyi mu kyalo tetubirina, ne ssente ezigula ensigo zitubula. Kati ate olwongule amasannyalaze n'amanda nteeke mu radio mbumpulirize omukulembeze agenda okwesimbawo ye abaffe n'alonda nti omuntu oyo nga simaze mulaba maaso ku maaso bananyumiza bunyumiza nti kati gundi ono yajja gundi oli yajja. Abaana abaffe abali mu byalo bo nga musobodde bawa omukisa nabo bayingire ebyokuvuganya. Eddagala lyetufuyiza tetulifuna olw'essente kati ate twesibe mu kugula obuganda oba oteeka mu radio waffe. We twandiwuliriza ebirango byaffe waffe twamanyira kuwuliriza birango ate kati tudde simanyi gundi yeesimbyewo watali kukkiriza kukuba nkuŋŋaana tewali kulonda. Sikaza abantu basatu muzikirize nfune omukulu akiikiridde ghetto from the ghetto. Balamusiza nnyo bannayuganda bannange mwena abali abatulaba. Amanya n'eddoboozi Senono Denisi abandi mumanyi nga Denisi Owakabi naye nga nze ku lw'abaana ba ghetto wamu n'abannayuganda abali abanyigirizibwa era abatulugunyizibwa. Ffe tukoye ejjoogo lya Muzeeyi Museveni n'akakiiko ak'ebyokulonda. Bannaye kino kisusse ate era tulaba mutusanze tuli bazibufu amaaso galaba. Abaana ba ghetto bakoye okubanga batambulira mu mbeera ey'okubamalako eddembe lyabwe.
Munnayuganda takyalina ddembe, omwana wa ghetto takyalina ddembe. Tubadde tumanyi tulina eddembe ery'okuba nti tulonda omuntu gwe twagadde, oba tugenda mu lalezi nga we twagadde, oba tukube campaign nga we twagadde, nga ffe abaana ba ghetto. Naye we mukola we mutyo muba mutulaze nti ebintu bye mukola byammwe byannakyemalira, era akakiiko ak'ebyokulonda kaba katulaze kalina omuntu gwe kakolera. Tekakolera bannayuganda, kakolera omuntu omu Muzeeyi Museveni. So ebyo ebintu nga ffe abaana ba ghetto tubikoye era tetugenda kukkiriza. Nga ffe abaana ba ghetto tetugenda kukkiriza kukola online campaign, tetugenda kukkiriza. No online campaign, no nedda, era tetugenda kukikkiriza nga ffe abaana ba ghetto. Era tukirwanisa, tugenda kirwanisiza ddala, era muba mugenda nabyo mu maaso, tugenda kiteekamu ebikolwa nga ffe bannayuganda abanyigirizibwa, nga ffe abaana ba ghetto tugenda kwevaamu tukole ekyo tuteekeddwa okukola nga bannayuganda, kuba tulina eddembe lyaffe okwerwanako nga bannayuganda. Ekyo ssemateeka atuwa eddembe lyaffe. Nsuubira ekyo Muzeeyi Museveni okimanyi bulungi nnyo. Tugenda kukozesa ku ddembe lyaffe okulwanirira ekyo. So Justice Byabakama olina okuresigninga, kubanga togenda kubanga osala akalulu ak'obwenkanya wobanga osazeewo okubanga okolera ku ntoli za Muzeeyi Museveni ng'okola ebyo. So tetugenda bikkiriza era tugenda kirwanyisa. Sigadde nzedde nsige ku lw'abaana ba ghetto. Abaana ba boda n'abatakisi be bamu zizimu ku sectors essaawa y'akakati ezikaaba banyigiriziddwa ekisusse kuba embeera eriwo. Muzikirize mpite mukulu Nasiru ku lwa kategorize ezebbiri zenjogedde. Baganda bange Baganda bange amanya nze Mulindwa Nasiru, naye ekituufu tukkirize basajja mmwe mujooga, basajja mmwe mujooga. Naye kirabika kati yessaawa mumanye nti ekitambuza endiga ng'ekotesa omutwe tekitegeeza nti temanyi gyeraga. Tusirise nnyo ng'Abannayuganda. Ekisookera ddala twebuuze ekibuuzo, Uganda y'ani? Okuba nti buli kikolebwa mu Uganda ba stakeholders tebakwatibwako, tebabuuzibwako, buli kimu kikolebwa bukolebwa. Baganda bange tuzze wano olwaleero, ebbaluwa eno twagitwala ku Ministry of Works nga twemulugunya ku nsonga za bodaboda nga ffe ababodaboda. Bagisuula mu kasasiro ne basirika. Ne tutwala ebbaluwa ku Ministry of Health ne bagisuula. Ne tutwala ebbaluwa ku Parliament ewa mukyala Kadaga nayo yasuulibwa tewali batuddamu. Tusirise basalawo byabwe nga gye bali boda temujja ku luguudo. Abaana bafa, mwenda muze mukiraba olw'okubanga balina paniki. Bambi babadde ewaka emyezi 3 tutambuza gwakuna tebakola. Museveni agamba bavuge ebitereke. Ebitereke biruliddawa? Tuzze tulaba accident zizza bagende Mulago, casualty tejjudde. Accident paniki z'ababodaboda kubanga ataddeko omusaabaze n'alengera omusirikale n'aweta okugenda. Bantu ne bakopa accident bamenyeka, Bannayuganda bafa bawoza COVID. Omuvubuka mwamulabe Makindye last week yalengera abasirikale ne yeekanga n'atomera pavement yafiirawo yakalirawo teyaddamu. Wabula basigala bagamba bodaboda tokola. Bewuunyiza kibi nnyo nnyo okuba nti tosobola kutuula wansi n'olozoninga n'ogamba lwaki abaana basajja bano balemedde batandise okuvuga abasaabaze ng'ate baali tebabavuga. Ffenna tukimanyi Uganda tezikola tetulya. Nga gavumenti yaffe nayo bweri nti nazo zeekola zeerya kuba yakirubinze mu COVID nti nayo yasabiriza busabiriza. Bebanga ne gavumenti zeekola zeerya nga tusabiriza abaye tujje ku street tulege engalo tugambe mutuwe tufuke bamasiikini ne famire zaffe tuzireete.
basajja mwe mujoga basajja mwe mujoga temugenda kutufuula bamasiikini mu nsi yaffe ate tujja ku nguudo tulina famire kati nsitule famire yange n'abaana mbalete ku luguudo fena tusabirize bwe muba mmwe temwafuna nsonyi ne mujja ku kkubo ne musabiriza nga gavumenti ennamba bwe tulina ensonyi tetujja kukola bintu bitajja kujja kusabiriza nga tusobola okwekolera tugenda kusituka tudde ku kkubo tukole ekyokubiri n'owulira era n'oyongera n'okaba ennaku oli n'abeeri n'agamba nti scientific election bakeera ku makya ne bagamba bodaboda zidde mu app olw'okuba nti baagala zizza ku digito ffe byatulema tulina buno olw'ensonga tetuyina ssente tetukolawo zetu byatuyina buno era yeesimbyewo ffe tumanyi nti bw'anaayitawo ne bagamba ekimotoka ne bwe kiba kiyitawo ekyebidongo n'omanya nti Museveni ali wali Besigye ali wali gundi ali wali netugenda netukola ki netubalabako n'omanya gwogenda okulonda yono afulumamu ebigambo bw'ebiti essaawa eno nti scientific election mutujoze ebbanga netusirika this time round tetugenda kusirika ebyo mujja kubirondera walala e Uganda tetugenda kulonda nze mulindwa Nasifu Bannayuganda erinnya nze Hannington Sserwanga mbadde siri wa kwogera ndi muvuzi wa boda ndi w'ekawempe Bannayuganda njagala obategeeza sijja na kutuula njagala tuteeka obubaka buno direct bugende mu State House ewa Mwami Museveni tumanyi obutego bonna bw'okola okulaba nga weekumira mu bukulembeze naye njagala okutegeeza ne Electoral Commission ne Mwami Museveni nti ebintu ebyo tetugenda bikkiriza mbu era bikisibitegeera na bitegeera ebyokulonda njagala okutegeeza Bannayuganda tweteeketeeke tugenda kulonda tweteeketeeke njagala okutegeeza jjajja wange ebuyukwe ogenda kulonda sinakugulira simu naye olina okulonda ffe tetugenda kubikkiriza ebyo ebintu Museveni byateekateeka mbu awulire Bannayuganda radio ne TV kitegeeza mwamala kuteesa bwe wamala okuteesa ekyo nti Bannayuganda bafune radio ne TV n'ogamba byabakama ayise akalanga ako tetugenda bikkiriza no nedda scientific election ffe tetubitegeera buno obubaka bugende wa Mwami Museveni direct tetugenda kulonda Bannayuganda njagala okunga Bannayuganda mwenna tweteeketeeke okujja Mwami Museveni mu bukulembeze bw'eggwanga lino bwekitaba ekyo eggwanga lyaffe terigenda funa mirembe nze Hannington Sserwanga ndi w'ekawempe Mwami Museveni ndowooza ogimanyi ababoda bonna balina ababakanika nabe bamakanika n'abasipeya abewakiseka badde nsaba bajja Spanda turaziraba. Spanda. Tugende maaso. Yes. Tubalamusizaako nnyo Bannayuganda. Amannya nze Semanda Brian nga ndi makanika ate essaawa y'emu nga ndi munda byabufuzi ayagala okwesimbawo mu bifo ebyenjawulo. Tukimanyi bulungi nnyo nti buli generation ebeerako n'abavubuka bajja bakula aba yayanira okugatta ettaffaali ku ggwanga lyabwe. Nze nga makanika era munnabyabufuzi mpakanya awamu ne bamakanika bannange scientific election oba online meeting Simon Byabakama Justice awamu ne State House n'abantu abatimye ennyo abalowooza nti bagenda keera ku makya basalirewo eggwanga Uganda nga tebeebuuzizza ku Bannayuganda ng'ate ssemateeka w'eggwanga akawaayiro akasookera ddala kagamba nti obuyinza buli mu bantu. Kakati twebuuza Justice Byabakama yaggyewo obuyinza obuleeta scientific election nga tasoose kwebuuza ku Bannayuganda, nga tasoose kwebuuza ku ffe bamakanika Bannayuganda, nga tasoose kwebuuza ku ffe abagenda okuvaayo mu byobufuzi tubeere nga tuteeka ettoffaali ku ggwanga lyaffe Uganda. Yategedde atya nti jjajja wange ali mu kyalo ayina televisioni oba rediyo? Yategedde atya nti ayina amasannyalaze? Yategedde atya nti alina obusobozi obugenda okwakisesinga ebintu ebyo okulaba nga agoberera campaign ezigenda obeera online oba ku televisioni?
fenga aba informal sector atenge sawa yemu tugenda kwenyigira mu byobukulembeze kino kye tulaba nti kana akatego kaleteddwa President Museveni awamu ne Justice Byabakama okulaba nga beekuumira mu buyinza bonga aba NRM era nga baagala okuwambira ddala eggwanga lino tubeere nga ffe bannayuganda tuli basireevu mu ggwanga eryaffe. Era oluvannyuma lw'okulaba bino nze ng'akiikiridde bamakanika era nga ndi munnabyabufuzi ku ssaawa y'emu zino ze nsonga ze nvuddeyo nazo. Twagala Justice Byabakama alekulire awamu ne Josa Mutalemwa ayogerera akakiiko ky'obutonde. Twagala alekulire mangu, twagala alekulire kubanga balinyiridde eddembe ly'abannayuganda. Ensonga ey'okubiri tulaba nti bagenda kuyamba abo ababaka ba NRM ne bakansala ba NRM okulemera mu bifo bye balimu. Ate ng'olwedde ffe bannayuganda abanoonya okuteeka ettaffaali ku ggwanga lyaffe weetuli era tubadde tukola. Nsembayo nga nebaza abakulu abateeseteese press conference eno kulaba nga tubaako kye tweyogerera kuba tuli mu kunyigirizibwa tunyigiriziddwa. Nebaza chairman Nyanzo wa informal sector atutwala mwebaza okulaba nga yavuddeyo n'alaba nti ensonga yeetaagisa bannayuganda okuvaayo bayiseemu eddoboozi lyabwe. Nyongera okunga bamakanika naddala ewa Kiseka gye nkanikira muyimuke sawa yakwerwanirira sawa yakwebereramu. Nyongera okunga bannayuganda gwali eyo nga teri netiwaaka eyo ekisolo wansi eyo pakwaki